Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video njagadde mbabuulire e Kenya wabaddeyo okuvuganya okw'amaanyi, wabaddeyo akalulu, ababadde basinga okubeera ku mbiranye babadde babiri, William Ruto wamu ne Raila Odinga. Olunaku olwaleero balangiridde omuwanguzi awangudde obwa pulezidenti. William Ruto yawangudde akalulu, ye pulezidenti w'e Kenya addako. William Ruto awangudde Raila Odinga nga bwe babadde bali ku mbiranye, kubajjukira babadde bali ku mbiranye ng'omu bwakulembera wayitawo essaawa 5-6 n'omulala naye najja n'akulembera. Bwe batyo babadde ku mbiranye nnyo ey'amaanyi, naye olwaleero ssaawa zino zennyini bava kalangirira William Ruto awangudde akalulu k'e Kenya kati ye pulezidenti. Bwe kityo bwe kiri njagadde nkibabuulire. E Kenya wabaddeyo okulonda naye awangudde bamuyita William Ruto yawangudde akalulu kati ye pulezidenti w'e Kenya omupya. Bwe kityo bwe kiri njagadde nkibabuulire mutambule n'okumanya mwabali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.